assure you one thing. You're different because you're a child of God. You have the Spirit of God. There is something different that have to be named before the Lord. There is something you need to produce where it has God's name. Your business has God's name. Your marriage has the name of God. But for you it has someone who God just puts those idols. Everything that takes the name of God. Everything that takes his glory. As it takes away God's glory, God beats it down. You'll come to know when your things are beaten. Now you'll know there wasn't God. But I assure you, put yourself in God. Put your things in God. So you have nothing. So you don't have beginning. When the Spirit of God comes in, when the presence of God comes in, you shall produce the big things. You shall do my things. Read for me Matthew. Luke. Luke chapter 1. Verse 30. Awo malayika n'amugamba nti totya Maliyamu kubanga olabye ekisa eri Katonda era laba oliba olubuto olizaala omwana ow'obulenzi olimutuuma erinnya Yesu. Oyo aliba mukulu aliyitibwa mwana w'oyo ali waggulu ennyo era Mukama alimuwa entebe ya Ddamulira. N'agamba Maliyamu, and he told Mary, totya, don't fear, kubanga olabye ekisa mu maaso ga Katonda. for you have found grace before the Lord. Gamba mulokole ali wano, Tell the born again, nze ndika ekisa kya Katonda. I have God's grace. Nze ndika ekisa kya I Katonda. have God's grace. Nze ndika ekisa kya Katonda. I have God's grace. Kimundiro kimugambe, Tell your neighbor, nze ndika ekisa kya I Katonda. have God's grace. Ogenda kuyitawo otayitanga. You shall pass where you have Ogenda never kuzaala passed. by'otazaala. You shall produce what you never produced. Namugamba nti nziriramu. Awo malayika n'amugamba nti totya Maliyamu kubanga olabye ekisa eri Katonda. Olabye ekisa eri Katonda. For you have found grace Era laba before the oliba Lord. olubuto olizaala omwana w'obulenzi olimutuuma erinnya Yesu. Labayo kye bagamba Maliyamu. See what they are telling Mary. Maliyamu talina musajja. Mary has no husband. Talina ntandikwa ekola mwana. Has no beginning that makes a child. Talina busobozi buzaala mwana. Has no ability to produce a Naye child. malayika wa Mukama ajja. But the angel of God comes. Kubanga yeekumye okutambula ne Katonda. Because he abided her soul. N'amugamba Maliya gwe. And he told her, Olabye ekisa okuva eri you Katonda. have found grace from God. Ogenda kuba olubuto. You shall be Era pregnant. ogenda kuzaala omwana wa And you bulenzi. shall bear a Kale yogera eri obulamu bwo nti gwe. and speak your Awali abiding. Maliyamu teekawo erinnya lyo. Whether it's Mary, blessed. Olabye ekisa okuva eri You Katonda. have found grace from Olabye God. ekisa mu maaso ga You Katonda. have found grace before Ogenda God. kuba olubuto. You shall be Ogenda kuba olubuto lwa bizinesi oluzaale. be a business. Nga simanyigo wabula ekisa kya Not Katonda. your power, but God's grace. Ekisa kya Katonda kigenda kujja gy'oli. God's grace shall come to you. Obeere olubuto lwa bizinesi. You shall have that Obeere olubuto lwa pregnant. kampani. You shall have that pregnant. Oluzaale lubeerewo. You deliver it and exist. Kubanga Katonda azze gy'oli. Because God has come to you. Ekigambo kisa. The word, Kitegeeza nti w'otasaanidde oba ky'otasaanidde. it means where you're not worthy. Bakati wano ndi mu kisa. It says here I am in the grace. Kitegeeza sisaanidde. It means I'm not worthy. Nze njogera nti mbuulira lwa kisa kya For me, Katonda. I speak, I preach because of Sinze God's grace. nandisaanidde okubuulira. I'm not worthy to preach. Bwe
endowooza gye nnava ne bye nali nkola, if I think of what I was doing, sinze nandisalidde okuyitibwa omwana wa it Katonda. wasn't me who was worthy to be called. Sinze nandisalidde okutuula mu kifo ekyo. It was not me who was Naye olw'ekisa but by grace nsaanidde. I am worthy. Si gwe wandisaalidde okuba olubuto lw'ekyo. You will not worthy to be pregnant of that. Mariya nga tabirowoozaako. Mary could not think about it. Nga tamanyi busobozi nti bizinesi etandika She etya. didn't know what business could be. Nga talina kyalowooza nti omwana azaalibwa. Had no any thought how to produce. Ekisa ne kijja. Now grace came. Bwe kyamala okumubeerako. When it went upon her. Si nsonga tandikwa. No matter you have no beginning. Si nsonga tewali musajja. No matter